ebya west ne east ebyali Syria soba abantu bayite banaba kulabuka nnyo ogaba mutaimu eyo mutaimu eyo taimu eyo fena fena twali tukolerera kimu kumanyika sina sente ngira tuli bamu tewali wo fire best yali wo tewali wo good life tewali wo chi nga bobby wine ka million nga tubera wamu okitegeera tewali wo temwali mu bibinja ibibinja bijja sente zitandisa okola chi okujja nga abantu batandisa okusasula music atandisa okuva mu sente awe bibinja we bitandikira nenga na wano mwabiganga nezi group nenga just mukoza kati Kid Fox nga yakola bashment crew Peter Miles yali nayo kugamba nga nenga sibye tebiri serious so mukisere echo DJ wo yagiranga wo yabawanga akaganya wasisinkana bani na baba agala okuyingira ekintu nenga kati basta era bayimbi bonna na basisinkana mu iyo time bonna banji nyo kati basta balala bagenda na Kid Fox Gento ba bebe kulu ba Bobby Wine ba Kamilioni abo bonna bonna Juliana Irene abayimbi bali banji nadala abo abatali ba bandi kubanga byali mu categories wali wa ba misa akyabo tetwali nyumu tetwali nga nyo nabo twalinga na bayimbi bayitanga bayimbi balaga ne swing ebisere ebyo abakubanga bibala so nga ba Kamilioni abo abalala bafa bambi mulimu abafa abalala bali kubyeyo wali ba kukuli bali kubyeyo bakizo kizo mumanyo ba kizo mumanyi kukuli gwe simanyi byali bulaya buchagenda tadanga Michael Chris mumanyi chaga oh sweetie baby ndiye aha oya imba na radio moro rimba chaga fuga naye nga fena nga kitwagala kimu kumanyika baka nti mu kisere ekyo bashanks ate bali balina ko we bali nga be bali basta kakati tuyingira ekintu nga bashanks be basta nga be ba top star nga babadirira bebekulu yali awo kubanga ye bebekulu arudde mu kubanga irumulaba atambula yamba de gandula no mugo ne bibiri bye naye nga fena nga ne basta tulinya tax tewali wonyo bya moto kamalala tewali wonyo tewali wo nga tulinya tax nga niwe bakuyise kukivulu bakutwala masako bambalala tax ani yasoko gule motoka abani abasoko gula mamoto mugundi yaffe yeyo mugundi yaffe ayinza okuba yali kamilioni aguze motoka ki yagula serika yagula serika yali kamilioni oyo bebekulu nga alina bike kati Bobby Wine agule motoka luvanyuma naye yali kamilioni. Kati kamilioni bwave Nairobi nga akubye mama mia. Afuse star nga avuga bike. Ragadi yamuwa amagezi n'amugamba omanyi. Obatakuwa milioni toyimba. Kati ne tugamba omusajja ono ayagala kusula munne anana nkuwanga milioni. Kakadenga kanji. Eyo ni kamilioni atandika no milioni. No 1 million no kamilioni. Naye ekyatwewuunyisa nti ne mu wiiki kye yamugambira nga tulowooza nti tajja kufuna. Ni batandika era bivulunga bijja kwegamba system netandikira abayimbi ne bamanya nti sente mwezili ne zitandikira ddala okujja omubundi simba wakati awo I have seen so many people nadala abasaba copyright you mean entertainment industry tebadde structured 20 years ago ebadde teina policies nti omuntu bwagenda ku stage bamusasula policies ze bigenze bi evolution bintu byekola bwekozi nyiza nokugati ne kakati ero yinzo genda ku stage ne batakusasula yeah but still structures zitandise kujja atenga zekoze bwekozi atenga zekoze bwekozi mu structures era bantu bayimbi benyine bevuddemo abali mu industry sina bayimbi bo kana abamanyi entertainment bebevude mu baga atulai katu ino kweyi yatukole kino na kino na kino nenge bisere ebyo nga bwe nagambi twayimbanga kumanyika nga bayinza nokujja wano paka Rwanda nenga tebagenda kusasula nenga gwe chofa chimu ngende Rwanda bantegeere ngende mfune chance egenda ku radio ze Rwanda zi TV ze Rwanda bandabe okitegeera nga ngekya senti it was secondary ande sikye ekikulu nga sikye ekikulu chakatandika kati okubandoza nyizo gamba about 15 years yeah okuba serious ndi owaya kakati muyingiddewo mutansefe twawulira nnyo ku kifo ekyali eruzira bali bakiyita batya
walinga yo pabu njira pabu yali yamanyi njira bidde banange nange njira bidde ne yali yamanyi yali yamanyi ne kakati ate ruzira abo balinga out of town pabu ezamanyi zalinga wakati mu town wano kwanga ngabo ngawe twakuba Texas pub ulio mwate ne tumanyikanga to recording anga yulu yimba nengo otambulanga abantu bakumanyi Texas yali wawo na wano Texas olaba parking kadde across bakati kye kizimbe kye bayita majestic wagulu eri kiriko majestic oba kiita bati kye kizimbe si kitegera naye oba ku park ibizimbe byotunulide eche manga nga wakava ku mini price oyambuka so yali wagulu mu kizimbe waringa yo rooftop nenga ne wansi muri mwalinga munga parking okay. Kati ngeyo parking ekiro yetuyimbiramu okay. Kati ekisingo kunyumira ku Texas Texas eyo twayimbanga kati ne tuzula nti abayimbi nti pub ekola nti DJ Jim akola sente nga mwali temukimanyi nga tubifaako nyi kati nze abayimbi fenani tutula tugamu manyi tuika rakasi tetuddamu muyimbira Ndatuwadde. Omanyine mukola bulungi ne tukola bulungi ne tutesagana teri kuyimba. Tugenda okujja nga abayimbi bonna abali bakulira ekintu ekyo yalinze ne Bobby Wine. Ne tugenda okujja nga abayimbi betwateseza nabo bayingidde dda bayimba. Kati ffe ne batusibira ku mulyango. Ndi mwa bakumumulira mu bantu. Mwe mukyankalanya abantu mwe barebo. Ne batugana ne batubaninga. Bobby yali afulumizayo nawe ngo ebisele Bobby bali na ebiyimba byabwe ne Master Parroti nainga ngera bimanyi ngabwe nkugenga byakweyiya ne batugana kati ne tudawo ne tutandika te kwegayirira batu ne tuone batu wandisa apology ne batudawo nainga awola banyina ti abayimbi bo bazibu wanga twatesa bulungi teri kuyimba era bwe batyo ogendo okuddanga eri kyakutedda bali eri bakoka kati atefe ne utandika kusalirwa nti muandika apology bwe mtu ajiwandika tuteri kuddamu kwata kazina eri tuandika za apology yao DJ Jim na tusasira ni tudamu ne tuyimba DJ Jim ali wakati yafa bambi mnandi naye nga DJ Jim oyo grandfather wa urban music tulino muwa credit nti yawa abayimbi abasinga bomanyi abali abani yabawa platform eyo kitegeera nga mugenda ne kwega talent ne tuziwawula ne twetereza ebiseera ebyo nti obanga to recording nga kuluyimba ngo osiba rehearsing oluyimba lw'onooyimba olw'omuyimbi omunene ne twatuuka time ne tutandika okuwandiika ezaffe nenga tuwandikira mu beat ezive ezaba Jamaica ezaba America tetwali nanga zaffe wano when do you go ofulumya atya wafulumya dio lulu olwa kujjayo abantu okutegeera kati nga sinaba nakufulumya lwanzi jayo Kid Fox kubanga unali na manya da Kid Fox ative wabe bali na kasente nga mukadde wage na muwe mitwala ana akola rubamu waliwo studio waguru ku Platinum House era waguru wa parking kadde ichengulu bajitanga CMMS omwami bamuitanga kasozi nga akola church music badi bajita church music church missionary music oba bichi ne tugenda ne tumwa naga nga yaga amba buli luyimba ajja dukolira emitwalo 10 nenga fetu ine emitwala na twagala album album eri magale nyimba meka kati nze nga nine nyimba zange nya Fox ali ne nyimba ze 8 nga zona twagala ze recording aga fusa agambi tugenda oja ku recordingira mu byange kati omusajja nakiriza tu recording nyimba 10 mu mitwalo ejana Kid Fox nampaka nyimba bili ezange bili ngandi naye so awe time yange yasoko ku recordinga ero luyimba lwe nasoko ku recordinga nga baluyita bakyala baffe nebuuza lwaki tukuba bakyala baffe tutta bakyala baffe tuvuma bakyala baffe tusanidde twagala bakyala baffe tuwa bakyala baffe lwakuba bakyala baffe Fox naye nakola wololo kwe ya rubamu nenga era production ino. Era njagadde okubuza nti studio yali efaanana etya equipment. Ate ng'omwami oli ali principal omanyi abasajja ba church nga tumuzire kaweeru ate nga byuma byange temubigira. Ate ebiseera ebyo bimanyi nga tungebe. Kwanga twatambulanga butambuzi nga ne bw'oba ogenda luzira okuva wano nga plan yo tebaamu tax. Nga ne bw'oba ozirina obala bwentuukayo mba nsevinzi.
Naye twamala ne tulikodinga ennyimba zaffe kumi kati tuvaayo mumaze okurekodinga nze nsanyu ate Fox agaa tebisawuninga bulungi. Fox n'addamu n'anoonya ssente n'arekodinga ewala naye nga nze ebyange nkutte nga mmanyi nina Gold wange. Kakati ya tutambudde bwentuuka ewa Rota ewa DJ Rota ne nfuna kasente. Ntandise nga ndi DJ ne nfuna kasente ne nsasula studio. Walingawo producer Bambi Joy ampereza ne ku message mbadde ndudde mula yali yatambula bamuyita Arthur Keddy. Yakolanga nnyo ebiseera ebyo ennyimba bwoba ojjukira ba Temple Omona ba Yvette yazikolanga. Temple Omona. Yvette y'omujjukira. Yvette mbamanyi. Ngenda mu kyalo. Nfuneyo na kyalo. So Arthur nankolera oluyimba lwe bayita njagala abalwappa muwulire balaga mafini muwulirize muddeyo wakamu banyumize naye kituufu nze kati njize. So olwo oluyimba lwatutumuka nnyo abantu ne bamanya ne batandika ng'okumpita ku buvulu nga nfunayo obusente nebaleta baluyita batya muwulirize mu lutuwe naye sirulina ku kyano naye gye luli bw'onoonya Viboyo ne video bw'ogira bw'ojja seka era onoonya ku bantu ku nsonga ojja seka ofe ogwe n'eri ebiseera ebyo nzijukira mu video eyo mwalimu kamyo ya DJ Michael ne Bera nani era bw'ogira bw'ojja seka. So awo ne nkubira oluyimba njagala ba rapa muwulire. Muwulirize mu lutuweko. Kati awo ekintu nekigenda nga kikula ewa Rota nvuddeyo nsanze Amoni Lukwago. Amoni Lukwago akoze edduuka ateddemu kona computer tukoze sound room. Gwe oli kati producer. Nga sinaba kufuuka producer. Naye nga nkyali DJ nga nina obumanyirivu bwa DJ ate ng'ewa Rota namanyayo abantu bangi kati Amoni bwe yanteerawo computer mu kona. Ate awo abayimbi ne bamanya nti kati tufunye owaffe ali munda ajjo tuyambanga. Edduuka lya Amoni ng'oggyeeko eyo kona lyali litunda ki ekirala? Actually originally lyali ya Juliana. Naye nze nga mpita mu Amoni. Yali boutique ngeri ku Sunset Arcade. Yali boutique naye kati nganze mu maaso yali butiki ya Juliana nganze ninamu kakona nga yandetera kompyuta eri akabi ddala yali esinga mu Uganda ebiseera ebyo. Kakati abayimbi ne bamanya nti ha Viboyo alina kompyuta ekitegeeza tetujja kumulabonanga naki kusala CD biki. Era nnyinza okugamba nti sound room yakwata nnyo nefuuka senta y'abayimbi nga omuyimbi oba ali ggulu oba ali kaseese oba ali mbaale oba aliwa. Namanya bwe ntuuka e Kampala nesigenda ku sound room. Basi na kyenkoze. Temukyankalanya ebyettunzi by'oli engoye zaate buyingizaamu abayimbi. Ati naye yali muyimbi. I know but so, business is business. I know but neno yali business ngereeta obusente. Okay. Nga tusharinga rent. Ate nga naye muyimbi nga bimunyumira. Ate nga naye anyumirwa okulaba abayimbi. Okay. So tewaliwo conflict wona naye oluvannyuma ye yatuuka business n'agivaamu. Aga Viboyo ekintu kiikyo kivuge. So sound room ne tukola nnyo nga buli DJ oba oliani oyagala music omupya. Otukira ku sound room. Sound room no yabyafaayo nnyo nti sound room eyo. Bambi ne kyali wange Beno ni watandikira oku producing. Okay. Kubanga twalinanga computer naga naye lwaki sigezaamu. Natandika mpola onakuba ekigoma Edi wa mujja namutwala mu nkoni mu good enough. Ndalabye ndoza mbadde nzijangobirira. Tandikira awo ku 2019 okwegendereza wrap up z'omwaka. Waganti erika mveyo basulenga mu ka wrap up ako. Naye nga sebo katabu. Nalwo gye wakola ngerimu Mama Jonah. Namugamba cross the ocean. Oyo ye. Ekyewuunyisa okuva gye zatandikira wrap up wesanga. Tabulamu. Buli mwaka tuwayo katuwa. Awayo chakoze. Gunogo kagwe sinawa chakoze. Na hii buli mwaka Mama Jonah. Awako chaka. Ajatua. Kuwanga wrap up na sandika mu 2012. So 2012, silo baba kuata ba black and medi. Ila ogendo uko sanga, yali ngo mutuwa mkuru. Wateke luzida bichi. So, na inga wrap up, insonga rachi nakula wrap up. I was transitioning. Na manya antikati, sigenda kuba active mu recordinga music, sigenda kufulumya nyimba, but ate saagala kwerabira gye nvudde. Ningamba, so nsobola okukola kino ekintu.
Ina mukwano gwange bulayo yampa advice. Nga sinaba nakuloza nti ngenda kustopinga mu kuyimba. Nangamba waliwo idea ino osobola okurapinga ngomwaka. Amauli leno gakola mu kibi kiso. And it was a beautiful idea. Era bwe nasoko kole ya soka ne So when namanya nti ngenda kutakinga time out of music and studio, and I don't want to completely be out of music. Ngasagala kuba nti chintu nakikolako na nkyerabira. Ninga akatandika ngokola wrap-ups. Ngamanya umwaka gumu si imba luimba lulala lona sikola chi. But all I need to do is keep my ear to the ground. Manyeche chigenda mumasa chapeninga ku social scene, political scene, entertainment scene. Mbiteke muruimba. So I started in 2012 up to now. These are 12 wrap-ups. Waba mwana, abali mu P7. Akuze. Hey. but each single bukulu is gwe okutuuka ekisa noga nti byenkoze mbikoze mu industry kakati sigenda kuddamu kuyimba naye ngenda ku transitioning ankole ekintu bwekiti. Tubad wano mu industry yaffe waliwo abantu botunene n'ogamba nti oyandibadde nga Swangz ng'alina record label oba yandibadde nga Fule ali mu events management oba yandibadde ng'alina company nene mu outdoor advertisement naye ng'omulaba akyali mu space eri ey'okulwanira microphone sina kindi oluusi bagimuwakudde nga akyali mu space eri gye yalimu 20 years back which is not bad because abayimbi abamu bakigize.